awerera abaana addukirira abalwadde byonna nga bwe twabirabye biwandiikiddwa. Naye omwana w'omusajja n'afa olw'obulagajjavu bwa gavumenti kitaawe gy'awagira eri mu buyinza. Bannanga abasajja bano tusiiba tukibagamba nti tetubakyawa nti bambala bubi, nti bafaanana bubi, naye tukyawa enkola zaabwe ze bakolamu n'enneeyisa gye beeyisizza eri eggwanga lyaffe. Nti oluguudo olulinga hayiwe bwe rutyo n'oluteekako barricades ne zibeera kuli ekiro. Ekyokubiri, tuliraba ddi omukungu wa gavumenti ng'alekulidde olwa negligence, obulagajjavu. Abantu mu nsi eno Uganda bafa obulagajjavu. Otuuka emulago wali omulwadde n'afiiraawo we bamutuusiza ku reception. Abalwadde ne bafa nga tewali basawo, tewali ddagala, tewali ki. Naye ne watabaawo agamba nti ndizayininze olwa kino. Jeno Katumba Wamala, nakulabye ng'ogenza okubagiza abantu abo. Mukomye okuvaayo okubagiza abantu nga bafiiriddwa, ng'abantu bafudde olw'obulagajjavu bammwe. Tukimanyi bulungi Allah yajjulula, naye ayina mwayisiza. Ayina kwayisiza omuntu omujjulula mu bulamu bw'ensi eno. Era ndimukkiriza, akkiriza nti olunaku lw'enkomerero gye luli, okufa weekuli, naye Allah ayina mwayisiza. Era offe Obusiraamu tebukukkiriza kwetta nti olw'okuba okufa gye kuli kannetti. Allah yakiziyiza era oweebwa ekibonerezo. Naye lwaki bannayuganda bafa olw'obulagajjavu bw'abakungu abali mu gavumenti? First of all, Jeno Katumba Wamala, I demand for your resignation. Lekulira obulagajjalidde omulimu gwo. Omusajja abaweebwa contract eyo batutte ebbanga. Ekyokubiri, lwaki abaana b'abanaku bwe bafa bo temubavaluwinga? Kuba abantu bafiiridde ku luguudo olwo tuzze tukyogerako, nze mbeera sayidi z'ebusaabala. Naye abantu bafiiridde awantu awo, abantu bannyimiriza makolo yogera ku kiruguudo luno, yogera ku luno, nenjogera ne mugamba ebyo byaba makolo bya bufuzi. Ngenze eri abagagga. Abagagga b'e Uganda kino mukitegeere. Obugagga bubagasa muyingidde mu mayumba gammwe na ssente ze muyina mu nsawo. Naye bwe mufuluma ebweru, ffenna tugabana ku bulumi obuli mu ggwanga lino. N'olwekyo njagala obbategeeza nti obulumi obuli mu ggwanga lino ffenna tubugabanako tutya. Enguudo enfu, amalwaliro muyinza okuba muyina obusobozi, naye environment mwe tuwangaalira. Kati laba omwana w'omusajja bwe yafiiridde ku luguudo mu ngeri ey'obulagajjavu bwetyo. Engeri ey'obulagajjavu ng'afudde ekiseera kye Allah akigeredde. Naye njagala gamba nti omwana ono okufa kwe yaliba yazze nga sacrifice eri abanaku bawulirwe eddoboozi lyabwe. Kuba okuva lwe yafudde bibarricades ebyo batandise obiseetula, poliisi esiiba wali. Dictator Museveni buli lwaba atambula okuva Entebbe aba ali wakanywa caayi, ebyo bibarricades ne babijjawo byonna ne basiba ekkubo okuva Entebbe mpaka juzi omukyala yafiiridde mu ambulance awo ku Arena Mall ng'oyambuka Ensambya. Ambulance emutwala kuzaala, abase SFC basibye ekkubo bamuganya okuyitawo. Omwana n'afuluma n'akaaba nga nnyina afa. Teri mainstream media yafulumiza kintu ekyo. Omukyala n'afiira mu mmotoka lwa muntu ogu ne famire ye. Bannanga abagagga b'e Uganda, bino bye twogera si byaba makolo, bijja batuuka ku obulumi Sudiiri bw'aliko obw'omwana we. Omuzadde yenna amanyi omwana bw'aluma ng'akufuddeko. Ye abaffe kiri kye njogeddeko ekya negligence. Osiba otya ekkubo mu Uganda w'osimbula okuva ewaka ng'ova katugeze Kawempe oba Gayazi oba Busaabala nga baasibye ekkubo. Ennaku zino babadde bakola enguudo mu Lubaga. Basiba ekkubo nga tebalanze na kulanga sorry. Ne muva ewaka ne mujja mutuuka wakati mu kkubo nga lisibe ejjaamu n'akwata ng'ekintu kitono nnyo just genda ku TV eggulo limu ebula ennaku bbiri. Tibanaye temukozesa Gayaza Road ekitundu bwe kiti ne bwe kiti tukisibye. Juzi nalinva emukono n'empita Gayaza nga basibye oluguudo mbw ab'NRM bayisa bivulu. Imagine a public road ne mugisiba olw'okuba bayisa bivulu. Banaye obulumi tuyina bungi. Abagagga abali eyo abayina billions of money nga mutukyaye mutwetamiddwa
olw'okuba twogera ku ffe tugamba ekintu kimu obugagga ffenna tubugabane mu resources z'eggwanga nga tuzibukozesa enguudo ennamu amalwaliro omuli eddagala amasomero amalungi mu abagagga abaana baffe abaabanaku bamakolo be bawasa abaana bammwe be bafumbirwa mu baana bammwe naye omwana w'omusajja n'afa mu kaseera akatono olw'obulagajjavu ayaweebwa kontrakiti y'oluguudo olwo tumulabako ddi mu kkooti olw'okuba yalemereddwa omulimu gwe lwaki musituka abaana b'abagagga be bafudde abantu bafiiridde ku kantu ako awo wennyini awo gwe noddira barricades n'oziteekawo ekiro ku luguudo lw'omanyi nti lwe highway basajja mmwe abakulembera eggwanga lino muli babi nnyo era tubakyawa nnyo era tetulibaagala olw'okuba mwefaako mwekka ne famire zammwe naye katonda ono atali anguzi abaana bamwe bajja gwa mu bizibu nga bwe mwalabye omwana wa Sudiri si kirungi era tekisanyusa naye kituuse ekiseera tubibasabire kuba mutunyigirizza ekikola ki look at Eddie Mutwezi family lwaki amaanyi ga gavumenti eno tugalabira mu kusolooza musolo mu kutulugunya bannansi kusiba batalina misanga abductions kutta bantu kyeyonoonere omwana ayita wabaamukuba okugulu ne bakumenya ng'ensi eraba yonna omujaasi wa jjaati n'akwata okugulu kwayitawa n'akumenya bw'ati bizinensi z'abantu muzisse mussa abantu abaana bali mu makomera gajjudde olw'okuba mwagala ebibanywereza mu buyinza naye mujja kuva mu buyinza ate mujja kuyisibwa bubi nga muvudde mu buyinza kuba musize obukyayi obw'amaanyi eri eggwanga lino